Yes, cool progen media obutamanya abatemula kyaddaaki ye omukulu Bassajja Mivule atandise okubiteeka ku mukulu Lumbuye nti aina akakwate ate n'omukulu Bobi Wine era nga bafulumya listi eyabo abawagira jeno Yoweri Kaguta wa Museveni olwo ne batandika obamiza omusu ne batandika ogamba nti ate gavumenti yatibwabula yebikoze kamukute leko nawe wewunye ekyatuuka ku musajja yali aweebwa ekitiibwa n'atuuka kussa erifuuka bweriti omukulu Bassajja Mivule bagenda kuddira abawagizi ba Museveni nga Bassajja Mivule amanya gaffe bagaweereza Lumbuye Lumbuye n'agasoma ono Museveni agenda kumutta ono Museveni agenda kumutta ono Museveni agenda kumutta Bwaita waka banga katono, obe banga deneko. Akabinja kaba tuju, abali wano, akakulirwa embizi ye magere. Kakati, nabagama nti mukuru wa embizi yo, ya singo obu tuju, ye mukajanga. Ya tukiriza, ya gula, ya pangisa, abe mundu, abagendo kututa, mukuru wa embizi. Kakati, bubama loku kuta wano, erirumbu yenga ye wana. Saba gamba, namu gamba, ni ira tafayo, namu labula, namu gamba Museveni takuwa agala angako, Bassajja Mivule, Museveni agenda kuta. Kakati, munkore ya tubalabise, babe laba labisa Museveni, nti mutemu, ata abaganda, ekigende ni rachechi, abaganda, bagorokoke, bagende kungudo, ezo mukampala, eze masaka, eze ruwero, Eze mitiana mubende, mukono, bekalakase, baje kuma Museveni. Kubanga, bagenda kubanga bali n'obusungu obw'ensonga nti Museveni atta abantu baabwe. Museveni mutemu. Enkole ya tubalabise, kigambo kya lutalo. Olutalo lwabwe, duli wano munda mu ggwanga. Terugenda kubeera musiko bweru. Terugenda kubeera bweru wa kibuga. Duli wano mu Kampala wakati, we balutandikidde.